Ebintu ebyonooneddwa bya Gasto Kabuye kojja w'omugenzi Joseph Bukenya ow'emyaka 22 ng'ono yattiddwa mu bukambwe ne mukyala we Susan Namukasa mu kiro ekyakeseza olunaku olw'eggulo abantu abatannamanyika we bakumye omuliro ku nnyumba yaabwe ne bafiiramu nga bwe twakulaze mu mawulire agataliiko nfufu olunaku olw'eggulo. Eggulo abatuuze ettemu lino baalyesigamizza ku mbiranye Bukenya gy'abadde nayo ne kojja we Kabuye ng'eva ku nsalo z'ekibanja ekigambibwa okuba nti yamuguza ate n'amwefuulira. Bwe mala okufuna obutakkaanya akomawo amala nga kitutta ekiseera amugamba simuguzangawo. Yampadde amannya ga Mr. Kabuye ne mugamba bwe kiba nga mutuuze omuyita kojja muno ebintu sinamusango ngenda kujja ne executive y'omuluka tutuulaawo tubeeko kye tukkaanya. Bwe twakoledde emboozi eno Kabuye teyabaddewo era abatuuze n'ab'ebyokwerinda baagezezaako okumunoonya n'abula kati olwaleero abatuuze basazeewo ekiruyi okukimalira ku bintu bye okuli amasabo ge nga bagateekedde omuliro. Bakidde n'olusuku lwe ne balusawo okusaako okukoona amaka ge ag'emirundi ebiri gonna ne gasigala ku ttaka nga waliwo n'abategeezezza nti bamukooye ku kitondo. Ab'ebyokwerinda bakutte abantu babiri okuli mukyala wa Kabuye nga ye Fiona Mpulire ne Deus Mugema bagiyambeko mu kunoonyereza ku ttemu eryabaddewo olunaku olw'eggulo. Omwogezi wa poliisi mu bendobendo ly'e Masaka Twaha Kasirye akakasizza okukwatibwa kw'ababiri bano era nti baakugiyambako mu kunoonyereza ku kyabaddewo. Tusobodde okukwatako abantu babiri nga bano kibakwasizza kwe kuba nti balina kye bamanyi ku nsonga y'ettemu eryakoleddwa ku bafamire ababiri naye tukubiriza abantu baffe okwewala okutereeza ensonga zaabwe naddala ezikwatagana ku mataka okulaba nga bayita mu bukambo obw'ekitalo obuviiriddeko n'okuba nti bameza abantu omuka omusu. Asabye Kabuye okwewayo mikono gyabwe obuyinza n'avumirira n'ekyabatuuze okutwalira amateeka mu ngalo. Kye tutegeddeko nti n'ebintu ebibadde mu mayumba muno n'amasabo abantu bakuuliise nabyo kino ndeki ekikolwa ekikoleddwa si kikolwa kirungi era tuli mu kinoonyerezaako tumanye baani abo abagenzi maaso n'okutwalira amateeka mu ngalo ne babeera nga bonoona ebintu. Fiona Nanyomo yakusakidde ekkulire lino ku Rabukede TV.